Ombaka wa Chaduno East Parliament Muwada Nkunyingi akoda abakulembeze okubaba se mu kutereeza ebyenjigiza bitundu byabwe omutindo gwabyo bwe gubanga gwa kutereera. Yes, as we Bino Nkunyingi Muwada byogedde ku ssomero Asenasa Primary School ku mukolo abayizi wano kwe boolesezza ebitone eby'enjawulo. Haji Muwada Nkunyingi atendereza abayizi bano bwatyo n'akoowoola abazadde n'abakulembeze mu bitundu okuba basale mu kwongera omutindo mu bitundu byabwe. Okubeera abazadde abalungi era naffe ng'abakulembeze bateetalaga amasomero mu kyaddondo bonna twongera kusuubiza tugenda kulwana okulaba nga tutumbula amasomero n'okusembeza ebyenjigiriza eri abantu baffe. Muwada akkaatiriza ekyabakulembeze okusomesa abaana be mu bitundu gye bakiikirira kuba kibawaliza okulondoola omutindo gw'ebyenjigiriza mu bitundu byabwe. Kandi z'omu ku bazadde abaawano era n'omwana owange yomugwe batikidde kati ebyenjigiriza bwe biba bigwa fenna tuba tufiirwa. Twagala abakulembeze n'abantu baffe tuweerere abaana mu kitundu kyaffe tuzimbe ebyenjigiriza nga bitugasawamu fenna kubanga omwana omuyipa omwana atendekebwa ye mwana agenda otweyagaza olunaku olw'enkya era ng'abakulembeze n'amasomero gonna agali mu constituency yonna agakyaddondo ngalambula okulaba nga service delivery n'empeereza yaago ye yali ku mulamwa buli omu asobole okunoonya eri buli okumpi tufaayo okulaba nga essomero buli ssomero lituukiridde n'ebyetaago n'ebisuubirwamu n'abasomesa. Ono era akoowodde abazadde okutuukiza obuvunaanyizibwa bwabwe okufaayo gye bali naddala mu kiseera kino eky'okuwummula ekituuse. Okuweerera abaana n'enkuza yaabwe abazadde kibakwatako era tubakubiriza mubeere basaale. Abaana bapafoomize ne bayolesa ekigambo ky'empisa. Tuli mu sosaati olwaleero ng'empisa kati tebako bazeevuma waka, bazeevuma mu nguudo ate oluusi ne ku masomero. Kati ekitegeeza nti abaana balino kati babadde abaana be boogera ku mpisa naye najjukira abazadde bo muyina okukubiriza abaana bamuwe empisa. Abasomesa babalaze nti bo ku ssomero batendesa abaana ku mpisa, balaze baogedde ku nnyambala, ku neeyisa, ku mpangala yaabwe kati babaddiza bakomawo mu holiday. Nammwe abazadde mufeeyo eri abaana bammwe. Akulira essomo lino Hajja Rashida Nalugwa Muwada akubiriza abazadde obutaweno n'abasomesa bye batadde mu baana baabwe nga bagenze mu luwummula. Okulaba nti oyambako abasomesa okuteeka mu nkola, basomesezza abaana azadde kumbi osomyeswala eddwa gyebasoma nga balya, osomye eddwa n'obayambako bajjukiza eddwa gyebasoma nga bagenda okulako. Omuzadde alina okufaayo buli mbeera y'omwana eya bulijjo omumujjukiza n'omukubiriza okujjukira gezaakoki gezaako ate n'omutendeka ebintu ebikulu ebyobulamu bwensi yange babeera balenzi babayigiriza okukolako ebintu byeno.